n'omukulu Jumba manyi yoyo nja kumwogera konnyo kuba Jumba si ebba wasenga Kulanama ono yatandika enzikiza ya kayo muti atoyo oyo simanyi na lwacho omutonzi ndoza yasinzidde kwoyo kuba saategedde lwachi mutonzi yatandisa okunga amasome sensi oba inzo okwekanga yalabye Jumba nga atandisa okuwa byabantu buli yagenda ke wa Jumba nakukansira bwoti we sabanyo olaba omukutu gwa Kakalaamu Uganda Byogere bwobanga wakansirwako bwoti bwoti laba omukutu gwa Kakalaamu ngenda kubajjanja bamuwone naye bwowo na toddayo boddayo guno omanya ngenda kibakolera lumu nkugambye ngenda kikolera lutya lumu nkikugambe ekyo bulaza lutya lumu gwe wenna wanene gundi nga abasomeseza ku Facebook wano anko Jumba nga alina wano Jumba nalaba nga asumulula n'ekitabo omutonzi Jumba omutonzi tamanyina gyali bwe mubanga mwagala okutegeera ebigambo bye mbagamba nti oyo omusajja anoonya bibi enze simulumba naye mbagamba bituufu kuba naye akimanyi era talina kyagenda kunkola kuba amanyi kye mbagamba kye kituufu Jagala kundeetera kiri ero. Kye bayita Sabakabona tokimanyi. Nabuuza. Ekkundi lya Buganda liri wa Jumba ayanukula ekyo. Akawompo ka Buganda kaliwa. Mama wa Buganda aliri ddawa. Taata wa Buganda aliri ddawa. Nfuna bulungi. Atubuulire. Amaanyi bwega ennambiko za bulamu ziri wa leero. Obimanyi byonna. Nfuna bulungi. Sija kuogera sita midday sisobola kuogera kye simanyi kubanze sisoma mu bitabo mbulirwa myoyo mfuna bulungi nekirala Jumba okutandika dini eyo mwoyo kimusange kyogumu w'obuyinza obwo mfuna bulungi yo bwakabona obwo omutonzi yabumwambaliza agwa kubanga si kye kintu ekyangu Oli ku mukutu gwa Uganda Byogere era gye sinzira okubate nga otulaba we banyebalire eddala nkubizo subscribing sharing commenting saako n'okuyinsa omukutu gwa Uganda Byogere tugamba nti tuyinayo mu buli mbeera ekola naisigati ya kusaba kuvumbulira nsonga saako n'okuwa emboozi esali za bulijjo nze Kakalaamu the answer athari ku kamera tuli wamu ne banafa ba Bibi organica natural health product bano bakambako kuzigula mbiri sukali pressure usazi basangibwa ku access building Baga Road Dr. Sanjay wasinzira okubate nga akujjanjaba tuyina Sheikh wa Haji Karim Mukisa Alomba diwa sangwa sadizika jansu so kwa tingo mnonya kuko nambiri wa screen yao. Tuina banafa kanyanya pound shop store abantu baleta ebintu okuva mu US nga bayingira mu gwanga lya Uganda. Ngoye ngato electronics ezegwa mu kowe eryo gena ku kanyanya police post wali. Totuka kuna masoro road no sobolo kwa tenga ofuna kanyanya pound shop store. Sina chindo solo sinzira ona woli no ganti njagala ku kino mukirina mu kubire ku ifana nyingira agiranye. Nkole order mu binde te ona webiri. Bijja kwata bikutuukako. Nakujukiza ko abantu be South Africa na kuzo mwezi 15 mwezi ogwe 10 Lydia Jasmine ajja mu kifo kya mwa bakita Copa Mix Bonjo. Kingira wani bisatu rani bitano rani 15 VIP table SN Powers Cash Madam Sakonde Lady Class mwe bategese. Oyitanga yose Luganda no digida. Ebyo ncha byancha. Club 7 on Extra Busika ku digida kuchaka la kesa budde. Che kifo kyo kachi solo kwatenga kuzigirira nti osolo kwatenga ogena no we yagala anosanyuka no nyimirwa. Atenga oli mu mbeera eri mubata kulingiriza mungire mu bendala naddala gwe ayagala okubatengo akyakalirako ko mu bife by'esudde kibuga Kampala club 7 on x webusika yi ansa osokubatengo itayo ebisigade bisokubatenga biga tampola onakola tugena yingira mu mboze etali ya bulijjo nga tugamba ntuko ataku nsonga tugoberera nsonga sako no ku mboze sali za bulijjo ze tugendo yingira mu mungire mu bendala Munanga ndo gukina abakikosezza obubi ono tusonyiwa. Wanabanga dala kitufu waliwe gukikutta obubi. Ne wanabanga oinacho ofunyemu. Oba oli awo ka credit ojja kwongera okubatengo katuwa mu ngeri emobe endala. Sabakaki Simon Peter ndudde okulaba nzizeemu kulaba olunaku olwaleero ng'ogeze. Kitiibwa kya Mukama nannyini nsaagulumizibwe era atenderezebwe. Enaawe oli mukkiriza mu Katonda. Nenyi. Fe Katonda yeffe. Hey, guri katonda ye gwe mukatonda ali mugwe. Buli muntu ali mugwa katonda muye munda. Twatonde wabu kifananyiki. Obudde obukya bwe buti, nolaba ekitangaala obola bakatonda yennyini. Olwokuba nti mwoyo batasobola kugukwatako na kugulaba. Nenga obane katonda. Kale nate ekiro n'oba n'omwana we,
gwe yatulekera wano okutambuza ensonga zibulamu abasinga gwe babatategeera ne bataputa ebintu nga sinatandika programu ya leero nga sinababuuzaako obasoke mbeya mbabuuzeeko nwedde mumanyi enze Sabakaki Petero Nkwanga muzukulu wa Mutesasira kitange Mutesasira jajjange Sabakaki Petero era jajjange Biraalo era mba muzukulu we ate mama inamugenzi Scholastika nga mama wa muzala jajjange ate Josephine akina Meri atolo mba muzukulu wa Semastian Baraza Mukuma Kibira na Masumbiru Sanja mu campus mu Kyaggwe bwe bukojja bwange nao oba mukopi siri mukopi ebyo byamwe byakirya mmere ebyo teri muntu nti no oli mukopi oli muki fenda tuli ekintu kimu ebyo byamwe byabulya mmere kwewa bitiibwa na kwewa lanka zitaina mulamwa nga ne womutonzi tezibalibwanga lanka ate mwatu ate womutonzi nitubanga tetulinayo lanka ez'amaanyi abantu ze batamanyi ebigambo byange ebyaleero biyinza okwawukana ku bigambo bye mumanyiddeko basebo ne bannyabo ndi mukwano gwa Kakalaamu ebbanga ddene n'ebigambo bye ngenda okwogera leero mbyogera kubanga nyinza okukikugamba kino nti munsi yonna ngujeko nze tuyinza okubaya abantu abalala babiri byenkugamba bino tuyinza okuba tuli abalala bameka babiri okusinziira ku bubaka bwenfuna okuva ew'omutonzi n'emyoyo gy'omutonzi tuyinza okubanga tuliyo babiri feka basebo ne bannyabo kwebanjulira mbeyanjulidde soka okulabula nkasoke mala okutola ne kusalaamu Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Omukama mulungi, kiseera kyonna, ekiseera kyonna omukama mulungi eraze embeeraze. Lwaki nkoze ekyo? Abantu abo bonna mu nzikiriza zaabwe njagadde osooka okubawa ekiramuso ekyo. Omanyi Kakalaamu bw'oba onaafuna obuzibu wano ne ku mukutu gwo, kala ku makyanga olinayo enzikiriza yonna gy'okola ki? Gy'olumba. Enzikiriza zino zonna twazisanzeewo. Abanoonyereza bo ogenze mu buwandiike. Nga osomye Bwino n'okunoonyereza bajja kukola kasokede univaasi ebaawo eri mu biliyoni z'emyaka 13 n'emyaka nga obukadde 5-8 ate Earth luno olukalu buno lwe tulaba kasokede ate dwe lutandikibwa ebintu bibuzaabuza abantu be confusing obwongo kubanga nayo topic nnamba yo confusing abantu mu nsi kale eyo yonna sijja kugendayo mu nzikiriza zammwe naye nga buli omu gy'ali kubanga nsoma bukatulika yeddiini yange gyenkola ki jensoma naye kuzonna ze tusoma tekuli ya mutonzi eri emberebere n'enambi koze kitegeera bubanga obwongobwonga mwoyo yakuwa enneema ey'okutegeera omanye abaddugavu ffenna tulina ekitugatta eki ne bw'aba ali mu Amerika tulina ekirungo kya melanini buli muddugavu yenna kyekikufuula okubanga osobola okutunula mu njuba direct omuzungu kyatakola ki tasobola gitunula kuba takirina ekyo ekirungo aha yamala kuteeka ko sunglasses n'atunulamu naye gwe okirina kyekikufuula omuddugavu onfuna bulungi tuli ku nsi gye mwateekamu ssemazingo omusanvu ne muzisala bulungi naye ku ssemazingo omusanvu nga tuli mu ssemazinga omutonzi mwe yateeka ennambi koze n'emyoyo gye ne gijjulira mu ssemazinga eno obugalo bw'abafirika abali e Uganda n'abali emitala wa Uganda obugalo mbubawadde mwenyumirize mwecho kubanga mwe mwina access nene nnyo eri omutonzi ife abaddugavu kati kale bwe tuba tulina access nene nnyo eri omutonzi ye Katonda gwe tugamba tujja tutya okubeera nga gwe tulaba gwe batuleetera ati ajjamu angu ya bweru ngate fa abaddugavu tuli mu angu ya abeeru baganda baffe nabo ba mutonzi era ku mubiri gwaffe fa abaddugavu tubafaananyako wano na muntobo ya kigere si bwe kiri agwe bwetunula wano ne muntobo ya kigere lwe tuyinza okubafaananirako okwo nti bali baganda baffe abazungu bonna atula wano wonna wange mufirika naye wano okulaga nti baganda bange boolyawo nja kulagayo ekibatu n'ekigere nga kabona akalaga nti abo nabo baganda baffe bali batusooka batya okusemberera n'omutonzi tebabasooka ate nga batulaga nti tebabasingako babeetoloola mangu ne bamanya obuyinza bw'omutonzi we buli kati bwe byabalema okufunako okwakisesinga mu butuufu bwabyo ne babakubira ebifaananyi byabwe mu ngeri yaabwe era ne bakola bye baakola ki ebakola bobotu n'abatusooka bayanguwa basooka ne bamanya obuyinza bwammwe n'amaanyi gammwe
Chovola ba wanu bobo tunulide semazinga wa Afrika. Moja kusanganga wali abantu betuita abavude bufaransa ne basenga okuno beita ba francophones abadugavu abafaransa bafunamu abadugavu abazungu abangereza ba anglophones baina ngeje babikola mu tebagala kutuba wale bagala watusembere batubere kumpi olwo buyinza bwaffe kale nunga ntandika program olwo ntandise ebirimba de nzija kifuku maso soko kulabula abantu mwenna mwenna abagende tanda enambi ko zwabulamu yazija emyaka kende emabega nsoko kulabula abantu mwenna abagenda ku nsozi ezetolodde na dalizi tuli okumpi nga mirinze kire ku walusinsi mawuno nezisigadde yonna gye mugenda muvaayo na bizibu tekyali buyinza bw'omutonzi enambi ko yazijjawo sinzira wano otubulire gwataga amanyo gakwa kulawa agabagamba nti mugenda yo kubanze nalingeze ko ku etanda mwakati miaka akende babiganga just ndoza just guno mwaka oguwedde wenenye guno salama gezi gonna kasoboka analisi genze yo kugida nagende kulambula nesanga ya abantu 10 bambi abagende tanda mwenna bobanga wagenda yonge miaka kende mabega jimazo kuita wo kuba kugame kasoke debula majja we nambi koze omuntu ajja kwebuza bulamu yani ebintu bino tugamba bulamu babera bamubise kusime batulaga ebintu bino bambi ebanga denenge ensi bayajitabula tabula omutonzi yali ateekateeka ensi omutonzi mwoyo bwoyinza okukinyonnyola bino bigambo gwomwe hatujja guyita omwoyo omutukuvu naye gwomwoyo omutonzi alina nono erinnya lyo omutonzi oyo ndi babulira abantu gye bujjawo erinnya lye omutonzi byalateekateeka ensi eno omwoyo ogwo omubereberye gwatuula mu bwagwo ne gutondayo emyoyo emirala emeka ebiri ne guddira omwoyo ogumu ne guteeka ku mukono ogwa kkono ne guweebwa erinnya erya waswa omwoyo omukulu era nga gwe gutuddemu obwejjembe bw'ensi n'amaanyi g'ensi n'addira omwoyo ogwokubiri n'agussa ku mukono gwe ogwa kkono ogwo nagwo nga gutuddemu obuyinza era gwe gwali omusange omubereberye omutonzi gwe yateekateeka ku nsi ne gutuula mu bwakato omutonzi katonda nga we mumumanyi anti yalagidde olwo atonzi guli omwoyo gutonze emyoyo ginaajo ono lino jembe waswa kukono naafuna omusango omubereberye nga ye kato ensi olwo agiteeka mu bulongo bumeka obubiri bw'amala okutonda emyoyo gye ebiri atonda omwoyo gw'okusatu nga ye bulamu bwe baba nga bano balongo bulamu afuuse kizza aze ku balongo abameka ababiri olwo agatta emyoyo ebiri guno ogwa kkono omusango omubereberye n'ejjembe ebereberye omusange gy'emyoyo emibereberye omusange adagi kale ulira abaana baffe ulira ensi olina abaana tonnazaala kati ojja kusomesa abaana bo n'abaliddawo bino ebigambo mbamina ebitabo mbiwandiike temugenda kufuna mukisa kubifunaku wantu walala okuleke wa kakalaamu oba oliawo bwe mba nnimbye amanyi okunkira alijja n'abagamba ku mukono gwe ogwa ddyo ataddeko ejjembe ebberyeberye omwoyo anti kyekiri kyenkugambye omwoyo gwe yasooka okutonda ne tugwambaza erinnya erya waswa ojja kuliyita jjembe n'addira omukono gwe guno ogwa ddyo n'ateekako omusango omubereberye ne guweebwa obwa kato olwo sayidi eno omutonzi ali wakati alina kato ne waswa olwo emyoyo egyo ne gijja ne gijjulira mu ye ng'omutonzi tuli mu nsi yonna bino bye mbagamba sigamba mmwe abafirika simanya Uganda ndi ku nsi yonna ensi omutonzi yagiteekateeka omulundi gutya gumu bwe yateekateeka China bwe yateekateeka wano byonna nga bwe mbikugamba bwe biri onfuna bulungi kati bye mbagamba bye nsomesa size kusomesa Uganda na Buganda na Busoga na Tooro na Nkole nzize kusomesa nsi yonna bino bye bitufu ebyensi yonna omutonzi nga ateekateeka ensi tebiina kitabo mwe biri anti kyekyo kyenkugambye temumanyi ddi lw'oyogera na mutonzi ate ng'okwogera n'omutonzi kyangu nnyo buli muntu alina obusobozi obwogera n'omutonzi bw'oba nga kizibu okusemberera omutonzi olw'ebikolobero n'ebikolwa bye tukola osemberera egimu ku myoyo egiri okumpi n'omutonzi ntegerekeka njagala ntegerekeke gwe bonna aba totegedde n'akugoberera tajja kukola kitegeera kubanga abantu baba confusinze nnyo ebbanga ddene kati obwongo bwabwe butabufutabufu era wano w'ogenda n'oyogera ebintu abantu ne bakuvu
kuma completely. Nebino byenku gamba siri mwetefutefu kuwanisiganya bigambo na muntu yenna. Era siri mwetefutefu kunyizibwa muntu yenna muli ya mmere. Kati omoyo mutukuvu ya kugambi. Bino bigambo bya moyo mutukuvu mulubeliye beliye. Obumanyi owafi. Ate no emuloza Katonda ali mugu. Ebuze saze Katonda ali wali wejili kusu. Goli wala bechitagala. Ewa. Babanda bandage ensi bambi babali banyo naye kale kansabe moyo w'omutonzi n'emyoje emisange je amayembege obulongofu mbalongo ekigambo mayembe ku moyo mutukufu byonna ati omoyo mutukufu kyeki ejembe libali anti nako guba moyo ngati mwete mwawula myoyo mutukufu kujitali kale muri confused nnyo baba confusing nga nenye atugende mpola mpola musobola okukola ki okuntegera njogera nno bwentyo nga ndabika okubanga ndi serious obanga siri nfuna bulungi kubanga ne bwe naba serious ntya ne bwe nabanza nyirira ntya nze funamu kyenjagala ofune kubanga yi target yange enkuru nandi agadde oku musemateka mugoberera buli nyongereza je bateka mu nnongosereza zonna nzi Uganda ne study za Uganda nzi tali constitution yansi je sisoma ya bongereza zonna ne bakola mu nnongosereza manya kubanga ebyo bya bulya mmere byansi eno ntegereka bulungi sijja gendayo ndi kulubereberi omutonzi ng'ateekateeka ensi ensi eno gye mulaba luno olukalu lwe tuliko tetutambulirako leero lwa luvannyuma nnyo ensi okubanga erimu olukalu ensi okubanga erimu ekitangaala nti kati etangadde waite ebbanga nga kuzikiza ogulyawo nga Katonda amaze okuteekateeka emisange gye nga bwewulira omusange ogwaba mweyana era ngira nempulira ono omusajja simanya yaani mukwano gwo namulabako nga agenze bamuziimagala muzeyi ndugga bamweyana banange bamweyana era nze bamweyana bambi guli omusange gwabamweyana maama giri misange munange si misambu egyo gye mukowoola misamba giba gyaki kate giba gya mutonzi nti gyansi musamba guba gwewamwe gwa famire notunuulira abantu n'ogamba nti bamweyananywe mulalu bamweyananywe enjaga era bamweyana yabanywesa enjaga gwe fumitiriza ogambe mwoyo gwa mutonzi kyoguyinza okufuula omuntu waagwo ekimpeme empeme kigunywesa enjaga n'omwenge ogwa lubaluba bamweyana amulinye irasta enviri ne ziyiika eri mwoyo kyogwo gw'omutonzi teguliiyo wanfuna bulungi kakati ogwo omwoyo gwo nga sinabakuddayo eri kambatangazeeko ababugula abamwenna Buganda eno, Uganda eno, mulina omukisa munene nnyo eri omutonzi. Era tulina ennambiko z'omutonzi ezitudde wano mpitirivu. Ng'ovudde ku bulamu eyasobezebwa nga tewali amanyina nnambiko ze we ziri mu butuufu bwazo. Kaba baabo bonna bonna amasabo bonna be mugendako n'amasabo biki. Oba teri kanisa esobola kulambika nnambiko ya mutonzi wano. Ekyo nkyogera nkikakasa. Tewaliwo wano sinzizo noza kyekigambo kyemba nkozesa tewali sinzizo wano mu Uganda lirambika nambiko za mutonzi ntuufu bwe libaayo jangu olambike bwe mbanga sinza z'okulambika vaajo olambike ennambiko z'omutonzi ntuufu bwobanga ogamba nti okola mirimu gya mutonzi nali ku TV luli nga bankyazizza omuwala yambuuza ekibuuzo n'aŋŋamba nti batugamba oli musawo muganda kituufu kwegamba namwanukula naye nga mu kumwanukula kwange neebuuza kwegamba kyanneewuunyisa nnyo naye namwanukula nemugamba siri musawo muganda naye ndi musomesa w'omutonzi asomesa ennambiko z'omutonzi mu bulubereberi bwazo era mu butuufu bwazo kyenjagala soka tugende mpola nange nkitegeere gwakusanga wa ani omutonzi mwenda ngenda bayigiriza abagenda okwa abaagala okwogera n'omutonzi mwenda ngenda bawa nnambiko z'omutonzi ekyo solution because they don't seize kubakaluubiriza na kubasumbuwa babasumbuye nnyo obwongo bwammwe tebukyayagala bulimu ebizibu bingi mwe muyina agazibu mwe muyina agatambo abantu balina ebizibu bingi onfuna bulungi kati olwaleero solution eriwa abantu tebandirokose balokoka lwa bizibu alokoka agende afune ebyamagero ebyamagero teri agenda bikolera era oli anti kyamagero mirako ebya Katonda takula na mirako mirako ezo kubanga bya bulijjo kuye
banange kyakye wunyo bampadde omuli mtu abadde kinana nze gwe bawadde. Kiba kye wunyo nnyo nenga buli muntu alina okubanga ebyabifuna. Oba ntegeerekeka. Kusinza nnyo na kukiriza nnyo. Munanga Katonda okumusinza. Mukyangu nnyo okumusembera mu mbeera ng'oli mu mbeera mbi wala inoga n'osaba. Okukyuka ate mwe muyita okukyuka oluusi bikyuka lwakubanga okyusizza ntegeera nandowooza. Ntegeerekeka. Kubanga omutonzi mu nteekateeka ye yali tannaba kukiteekateeka kuba bwe kityo. Omanyi abantu bafuna ebizibu ne bagamba nti nno baabaloga. Naye ng'omutonzi omanyi kye yateekateeka mu lubereberye lwo. Omutonzi yawandiika nti kiriba ekyo nti olifuna accident ku myaka 46 ekyo kibaawo era tosobola kikyusa ne baba kutenda ne bosula mu ssabo, ne bosula mu kkanisa, ne bosula mu zikiti. Ntegeerekese bulungi. Mabegako wali saagala kubuzaabuza abantu nabaddeko kuba mweyana katono. Omusange gwaba mweyana gye gimu ku misango gy'omutonzi. Sinayogera ku byammwe ebyo misango gyammwe biki. Ndi ku myoyo omutonzi gyateekateeka na gyensi. Omusango ogwo ekatereka omanyiyo. Owulirayo bazimbayo ssebo balinawo n'ekiggwa. Abantu bagendayo mu bagenze kusaba bamweyana. Omusajja yabambi yali akongojja kamukwite kukongojja omwoyo gw'omutonzi ogwa bamweyana bamweyanira. Omusajja oyo n'akola ebyambyone n'asobya omwoyo gw'omutonzi. Bwe yava ku bigendererwa byagwo kwe kugwa eddalu. Ye yagwa ddalu enviiri n'agira n'anywa enjaga biki. Abaamulaba tebaayawula nti oba mulamu oba akyaweereza omutonzi oba yasobya. Kati bo kye baalaba kye baakwata era kye baagenda nakyo. Tebamweyana anywa omulalu ne bamwawulamu n'ebikwa bamweyana ga mu nkola bamweyana biki naye nga bamweyana ali atya ali omwogo musange gwa mutonzi. Era bamweyana oyo gye gimu ku misango emikulu era gwe musango ogukkirizibwa okukwata mu nsawo y'obulamu. Kabaka bulamu. Abantu gwe batamanyi gwe ngendo bagamba leero. Ewa. Ebulaaya? Bani. Balina amannya ge baabituuma. Byonna tujja genda njagala sooka kakasa wange ewaka. N'oluvannyuma ngende. Naye kiba kyetagisa kukyusa mu nnimi zaabwe. Tuyinza obutabayo amannya. Babimanyi, babamanyi bamanyi. Era abakola babikola naye tebaagala kubiraga nsi. Ntegeerekeka. Bamanyi ebituufu. Ngenda kuyiganyizibwa nga Yesu kati nkugamba ebigambo bino. Sizze wano ku mukutu gwo. Ngenda kuyiganyizibwa n'okukira ku Yesu yayiganyizibwa. Kubanga ge mazima ensi geetamanyi ng'ate geyeetaaga okubanga eri saved. Omutonzi alina ensi gy'agenda okuzzaako. Nze nina ebyama bingi nnyo era tutambulira mu byama. Omutonzi ensi gy'ateekateeka mmwe temumanyi oba eriwo ddi oba egenda kujja ddi naye nga aliwo ensi eddako egenda okujja. Ate mu bisemumanji raba ate kati bino byamwoyo byakusoma. Eno mwana kakalaamu. Kale nno tugendagenda mpola mpola n'abalabi bafune okunnyonnyoka n'okutegeera omutonzi era teekateeka bulijjo tutambula na lubaali oba muntu ali awo atambulizibwako ebyo siri ebyo era nze sitambulirwako nze sirinyibwako mbunfuulafuula amaloboozi nze ndi muweereza wa mutonzi akusanga wo waliwo badde otugaana emyoyo gy'omutonzi naawe kennyini nyini ngenda kuyigiriza weegayirire omutonzi oyogereko naye bobanga ebibonerezo kubanga mitenda gyoyitamu okwogera n'emitonzi si gyemingi ennyo naye gisobola okuzibuwalira olw' ebintu by'ensi bajajjaffe abaasobya baatukotoggera nnyo kati ate mwene babakotoggerera ddala nammwe abataafaayo okusinza na kwegayirira mutonzi kubanga bambi musinza byemutategeera kale tuddayo omutonzi ng'ateekateeka ensi eno omwoyo gwe omubereberye mu bwakatonda bwe atonda emyoyo ebiri omwoyo gwa waswa n'omwoyo gwa kwato nga bwe nkwagambye omusango omubereberye ndiyo nayise ejjembe omwoyo gwateeka ku mukono gwo ogwa ddyo ogwa waswa. Emyoyo gyewamala ogitonda atonda kizza omwoyo omulala oguyitibwa bulamu. Ogw'owulira nti bagenze kubika bulamu wa ettanda. Omwoyo gwo gwe gubanga kizza mu nsengeka yaki ey'abalongo. Omutonzi bwe yamala okutonda emyoyo egyo esatu ebiri gino ogwa wasani kato n'abulira mu jjo. Onfunye bulungi omutonzi n'abulira mu myoyo emeka? Egyebiri ne gufuuka omwoyo gutya ogumu saagala nnyo okonfuzige bantu na bigambo ng'ebyo sitaani gwawuliddeko nga mbyenjogera ntaddemu erinnya Yesu wawulidde nga nteekamu nabi Muhammad kubanga abantu abo bonna abantu abo ebintu ebyo babo bali mabega nnyo eno Yesu Kristo ajja luvannyuma nnyo ne nabi Muhammad ajja luvannyuma nnyo nga ne Yesu amaze okukola ki okugenda abo nno munnange kakati kino kyengenda okunyumiza ogenda kulaba ababasomesa ate nzikiriza bo ate kwe baakijja si epaatiri mwana ne mwoyo mutuukirivu onfuna emyoyo giri emeka
omutonzi atadde omwoyo kukono ne kudyo ataddewo kiza nga yani nga yebulamu abulira myoyo ebiri ogwawaswa ne kato bwabulira myoyo egyebi nga lwaki abula omutonzi yakola buli kimu kyabakoze I'm going to go to the house. No sikulu omumwa lwa amaanyi naye olina okubanga n'okulya wakoze eki nga walidde omusange newabanga kwe kutegeera ntegeerekeka njala tugende nno mpola munnange bino ebintu byakukwata mpola nakwegendereza kuba bya mutonzi sagala nnyo bikoleramu masaali sagala bikoleramu nsobi nyingi teri mulala abimanyi teri mulala kugambe tuteko obanga tuli abantu bameka yaliwo okubiri kirabe kiba kituusenga omutonzi naye agadde baveeyo balikola ki balivaayo bi nkugambe tutude kubyama ebimu tetukirizibwa nabikola ki nabigamba nsi ne tubagamba ko omutonzi byagala tukole ki tubagambe kale n'omutonzi wamala okujulira mu myoyo giri alekawo omwoyo omusange gwa bulamu nfuna bulungi ava wansi n'emyoyo egyo najibulidde mu ye adda ku nsi paalamenti ye wansi gyetuula n'alekayo mutabani we bulamu nga kizza nga kizzo yale asigadde wansi bulamu kabaka atudde nga yavunanyizibwa ku nsi n'okuba abalamu kw'abantu n'ebintu buli kyolaba ku nsi yajjawo ennambikoze emyaka akenda emabega nga tebamanyina waali leero onfuna bulungi wotategedde njagala ombuuze kuba saagala confusing nga saagala muntu yenna kubanga onfuna bulungi nti ensi leero beetaaga solutioni balina endwadde zibaluma naye nga temwetaaga genda mu ssabo lya muntu lyonna muŋŋenze kunvumula Sabakaki akoze eki azze nze eddagala lyammwe nkigamba nkiddamu Sabakaki ngazze bababbye abakazi bammwe babagadangidde mu mbuga tebagenda kubaddamu temuzaala omutonzi bwaba yakyogera nti tolizaala tojja zaala naye bwe kiba nga tekiri mu nteekateeka za mutonzi ojja kuzaala omfunye bulungi seefula kye siri va kubana abeefula bye batali Yesu Kristu yakola ebintu bingi ne bwe yalinga avumula abantu yakwatangako ne mu ttaka bwati at least nti eyo nature era Katonda ngenda kumubasomesa mu ngeri za mirundi emeka mu nature ne mu bw'omwoyo biri ebintu bimeka byenjagala osooka kuba engeri nyingi zitulabirwamu omutonzi n'obuyinza bwe naye ngenda kuba wa mu myoyo ne mu nature ntegerekese nature ogimanyi kale nno kabaka bulamu kwenkomye aweebwa obuyinza era nga yakulira paalamenti y'emyoyo gyonna sipiika mu paalamenti y'omutonzi etuula abantu gye batamanyi naye ng'etuula wansi eyo mu nnyanja walala nnyo eyo mu nnyanja walala nnyo nnyo omusange gwayo kitinda nagwo gwe gulambika ensonga zaagwo ogwo gwo guvunaanyizibwa ku nsonga zaaki era bino byebalimba gundi yasse mu nnyanja ani obuwinza bw'omutonzi ani mwegayiriza okutuuka naye nabo bawulira ku bino Sabakaki byasomesa bagamba waliyo okukka mu nnyanja okukkayo kyangu okkayo era nga mwoyo bakugambye nti kkayo okkirana ku madaala g'omutonzi paka nokka ng'ate nno nnyanja naye nga totobye kyali kibaddewoko kuga abulira gwe yakoowa nsumulula osuna tuula n'abalabi bo bakkakkanye ntegerekeka bulungi bye nkugamba nze onoonya views nze noonya linnya mbuno bammanye sinoonya linnya era oli wamukisa nnyo okuba nga nkumanyi noono wakamerawo nga mumanyi n'emikwano gyange bemmanyi ku byonoono byammwe nga mumaze obuzayo ebbanga kyokuva bulamu bwensi tomanyi kati nno nze ebiseera byange buli lukya bigenda bisembera era gwe tomanya n'olumba olunzita era toddeyo ne weewaana mbu nno wanzise olumanyi kakalaamu gwe toddeeyo togenda mu bulya mmere n'ogenda eyo ku basawo bammwe n'ogamba mbu Sabakaki namugye mu budde aa tebakulimba naye oli ki ekituufu nze Sabakaki
kabaka omutonzi amala okuteeka omwoyo gwa bulamu agulekera obuvunaanyizibwa okuvunaanyizibwa ku myoyo gyonna bwe yamala okuteekateeka omwoyo gwa bulamu nga ye mwana we omufunye bulungi kati mweno temukitaputa n'agamba nti sibanapa naliko omwana we mu Yesu Kristu omwana owa jjojjo wano anti era nange sikugambye nti tugendewo omufunye bulungi naagadde okukulaga nti wekayungiramu awo ontegedde bulungi bulamu bamala okumuteekawo avunaanyizibwa ku kintu kyonna ekirina okuba ekiramu era yavunaanyizibwa ku miti gy'olaba egimera kuba gimera ku ttaka n'obulamu buli mu ttaka mwabusangawo bwonna nze ne bwona nsomesa otya nonsomesa nze kyovalaba kye nasooka okukola mu bulamu bw'ensi eno infact nze ndi omu mu bantu abayivu abasomi naye nga saasoma nti nasoma maafi teba nasoma biology eka nagata subject zonna ndi omuntu yasoma enzikiriza zonna ezisomesebwa obuki obusomesebwa n'ebigambo nabi muhammadi sallallahu alaihi wasallama bye yawandiika n'ebyeyagamba abantu be byonna mu luwalabu n'ebitabo obutabo n'hadithi z'omubaka nabi muhammadi sallallahu zonna nagenda nzekkaanya onfuna bulungi onfuna bulungi bye nkugamba ebitabo bebawa bannabbi ababeda abana nabi isa nabi musa nabi muhammadi wawasomye ku kitabo kya tawulaati enjiri wali ogisomyeko kati ebitabo byonna nagenda mbyekkaanya bambi ebirabamu obunafu bungi ne sibikuba mu bituli kuba sinze nabiwandiika ntegerekeka omusajja oli gwe walabako mukwano gwo magala wawulirako okwo we yannoonyezaako yali annoonyezaaki mbulira abantu nga yali wali olina obutabo obutabo nalabako obwasimanya ekibuli oba simanyi entandikwa ya kibuli ki oba byannono oba byaki nalagamba ono omusajja ekinoonyesewa katabo ka kibuli mosikisimanyi mosikiki ebintu byonna ogatta information n'ogigatta wamu n'oggyamu kyokoza ki kyoyagala kubanga buli omu awandiika alina ebigendererwa ebibye nze ebigendererwa ebyange mu kukola pulogulaamu eno ewuwo si byakummanya si byakukola linnya sinoonya nti nno Sabakaki ayagala kufera bantu abalage nti alina obuyinza n'amaanyi wabula nze kuyamba gwe munnange alina ebizibu ebyenjawulo by'otomanyi nakwe biva olw'obutamanya mutonzi nannambikoze entuufu nsonga lwaki nsose kulabula tuli ebulamu kabaka bulamu aweebwa obuyinza okubanga yavunaanyizibwa ku buli kitonde n'abantu nga mwetuli kuba egyo emyo omutonzi agiteekateeka nga tanateekateekao yadde muntu no nga kisi temuli bantu naye ng'emyoyo gyegiri muno gyegikola ki gyegitayaya gyokka kyajja luvannyuma nnyo era nja kukulaga omutonzi nge gyeyateekateeka okuba nga abantu batandika okuba nga babeerawo mu nsi kubanga fe nga bw'otulaba eno ennyama buli muntu alina omwoyo ogwayambazibwa ennyama gy'otunulako n'okola ki n'olaba nja kukubuulira lwaki omutonzi asalawa emyoyo egyajambaze ennyama ng'akabonero k'okugikema nga amaze ogamba temuli neegaana mmwe era egimwegaana gikola ki jimwegaana abantu manyi balina we balinze tuli ku bulamu emyoyo gino aterere namu omutonzi ateekateeka ensi omwoyo gwe n'emyoyo emirala ebiri ogwa waswa ne kato ne bulamu nga kizaawaabwe bw'amala okuteekateeka emyoyo egyo omutonzi asalawo okukwasa bulamu okubanga avunaanyizibwa ku myoyo gyonna eginajja gye yateekawo teeka oluvannyuma era ye gyonna gyonna emisango gy'owulira kitindo ow'ennyanja oyo avunaanyizibwa ku nnyanja gwe tukka wansi mu nnyanja ne tuvunnamira oba okutuukiriza emirimu gye bamweyana gw'owulira kaliisa gw'owulira abacwezi bamwogerako nnyo oyo no ye minisita wa finance ew'omutonzi minisita wa finance onfuna bulungi oyo ayambibwako amaanyi ag'emyoyo emirala nga nakafuna onfuna bulungi najyo myoyo omutonzi bino ebyammwe munange bino binange bino biri wammwe n'ebyamawanga gammwe ew'omutonzi tebiriiyo onfuna bulungi wandabako emabega we nalinga njogera nnyo ku nsonga za buganda nali nsika eriyo ndabe abasajja abaganda nabuuza ebibuuzo bisatu byabalemu okwanukula n'ensirika nabagamba lumu ŋŋenda kubataasa lumu toddamu kola nsobi ensobi gy'okoze nga totegedde omutonzi agenda kukusonyiwa naye gy'okoze ng'otegedde tajja kukusonyi kye baita Sabakabona okimanyi okimanyi
Saba kabona inze saba kachi. Saba kabona gwenvu na mira nange. Saba kabona nange gwenvu na mira. Jali mulubiri lwe. Teri amanyina jali. Ndoza papa yamanyi wali. Kuba ne papa gwavu na mira. Superior general. Sivino, obwa kabona, bisimanya saba kabona siga ambalo ge muambala. Jiri mitendera ja mutonzi ja kutekera tekera mu fe tukuzibwa mu madala ga mutonzi tetwagala lankaza mweza aba majje tetwagala motoka za mwe kuba tebagenda ziba zika mu nze ntomanya na mireme nze jennina ejumba jumba oyino kwene nyamubange talili awala bobola ba video yenu oba mukamusalire moka muwe saba kati nze nkugamba wenenye eryo mutonzi mu bwangu nyo Nedini joso mesa abantu ogambe nti mbijewo. Ero bulira abantu amazima nti neno nyeza kyange. Abantu bajja kujja obayambe abakuwadde akokulya baliye naye tobalimba. Enambiko z'omutonzi tozimanyi. Boba manye enambiko z'omutonzi ngo lidala musajja muganda nga bogamba kubola ambiki otandikira no muganda. Mbulira akawompo ka Buganda kali ombulire kundi lya Buganda we liri. Tata wa Buganda aliwa ebibona bimpanga nze nsobola nkuwaki omusange omukuru ogwatandikawo eggwanga lya Baganda musangwa ki gutudde wa enambi koza agoziriwa we baba bulira mama nambi baba limba mbali wali kulwe masaka kulusozi nambi ne baloka bagenda ne bavuna taliwo nze manyuwa taliwo nesa bakachi se taliwo gulwachi taliwo Byonna byonna bagende okumala budde shu mukireku n'okwata kamera kakalaamu mujje mbatwala awali amaanyi nemuteekako ka kamera ekifo kirimu omutonzi osobola ekikwamu ekifaananyi basooka sebo batutwala ekitanda ne basooka tugamba tuyinza tusabe bamuyitaani bamuyita nedda Walumbe, walumbe taliyo. Waliwo ekifo ekisookerwamu awo kye basooka ne batugamba tusabe wakiriza byonna kufuna kasente Tugenze tande wabula mutali yo. Nambi koze nkugambi ya kolachi. Gwe mwoyo mubeli ebeli omutonzi kuyaleka kunsi. Okufuna njiwa kubula mubu obu antu nebi merabio nabio laba. Mwemuji genane mwe somya semanya tuwa somya. Semanya atakalili mu bakitiria. Ze wakola. Onfuna bulungi. Niba kugamba. Leke vikitiria. Was formed as a result of downy warping. Kati eno force wejane kula. Forcing a gowa jikola. Kati baba omutonzi zonna muteekateeka za mutonzi na maanyi ge bwa misange gye yateekateeka na jensi. Ntegereke kakalaamu onakyaza wano ddi yogera abawulirizanga kwebali. Onakyazanga wano buliddi. Kubanga nze wendi ngenda kuyamba ensi yange eno. Era nsaba bannaddiini mwenna munyambe munsabireko na munsaba yammwe ate mungoberere bulungi nnyo. Kebaita saba kabona toddamu kuchogera yogerako kyogedde ono we ndabye wano jumba nti kugamba kati no gwe nkulabuddeko era nchikugamba gwe nga kakalaamu anti obade to kimanyingo okimuyita ya ebibonerezo bye bimule gwe muleke ewaka tunatebabugezageza amwe bino byasibisi byakirya mmere bu president yampadde obwala disage ndi kakati nkuziddwa nze gundi nze bwana mukuru Saba kabona ye muntu ye ayogera n'omutonzi nno mwattu direct. Nze gye mpitira mu myoyo gy'omutonzi okufuna obubaka okuva yali. Ate ye saba kabona ayogera naye. Nkugambye ensi abantu bawe ebitiibwa, papa omutukuvu, n'abakyala wa Bungereza ne president wa America. Ani abawa. Funa bulungi. Ensi yonna abantu, omuntu asinga okuwa ekitiibwa mu nsi omumanyi? Yaani, ye papa. Ne tuzaako n'abakyala waani? Wa Bungereza. Ne tuzaako president wa America. Kati nno bonna abo ensi eyabali ya mmere naye bonna gwe basinga okuwa ekitiibwa ne bavunnamira ye saba kabona bavunnamira jumba aligaweesa oli bamuyita superior general mu byambalo byebiddugavu ebyolekeddemu amaanyi n'obuyinza bw'omuddugavu mu lubiri gyatudde gyasirikidde gye bamusanga ne bavunnama mu byonna temubimanyi muli eno ku nsi muli mu ndongo muzina Muri kumwege mwekonera nakubuuza ekibuuzo kino kiyinza okukunyiza naye gyafuna engeri gy'okigiramu Emyaka gino gyonna gyonna emabega. Wonna wonna tewali ababimanyi. Ku myaka gyo gino gyozze wano gwabimanyi. Bino ate si byakusoma. Bino si bya diguli. Nti nina PhD. Ntegerekese. Era tukole katono. Abantu basobole kitegeera n'okukizzaayo emabega. Tuli kubulamu omuteekateeka.
Omutonzi nga teka teka ensi. Jumba. Jumba. Aligawesa. Inzo loza nti tukoze video eno kumulumba. Aa. Njagala owesa. Siku mulumba. Yoku mpruvinga. Oboli yao. Atijeka kakongo. Bana atijeka kakongo. One. Asoka demwe bibuzo bie mbuziza. Kumaze sisomesa Buganda. Nsomesa nsi yonna. Mfuna bulungi kuba ensonga ya Buganda na abantu ga masema ya Buganda ibine bijisumbwa katone nnyo bwe kati nja kuba we mitendero mutonzi lankaza fe mu butonzi mfuna bulungi akatono nti tuba no muntu gwe bayita omukumamu tuba mu no muntu jajja wa abana tuba mu no muntu senkuru mfuna bulungi ne miralanga we jigenda jikola chi na kabona na bona mfuna bulungi kakati Jumba ne mubane eno bano taso Obana wengu watanisho kwega ilo mutonzi o musinga. Ngana kuigiriza nga jewega ilo mutonzi. Murutami ya wali sobo inalanka. Eze myoyo. Eze singe zani. Ezo yo musajari mbensi. Mfuna buru unji. Baku. Wasaba wakira kukizi kumachangi chuchuli. Oyagala kubache endi? No mbuza bubuza. Hey. Mbuza atine bali bachitegi. Hey. Chake wakira lutiu. Okubachi. Wazari wangi chuchuli. Imiungaji kwamba. Emyoyo kati ya kakalaamu uliwe vitu yomuzo kati emyoyo jomutonzi bobango utambula bulungi zikubeerako afuna utambula bulungi okutambula kwe kukola ebyo byotekeddwa okola mu bulamu bwensi mu butuufu bwabyo toweba kabaka nnyo ku bakazi tolya mbizi funa bulungi okulya mbizi ottamu omuntu ewo omutonzi Sibi no bijasi ntie ba dini ya Uislamu yo kaye chigala. Bwana yeto jikomba. Kati nabo bambi ebintu bino bali wakati wo kumanya ekitufu nenga te bakitegera bulungi. Omfuna bulungi. Kwegamba bawulirayo embizi kintu kibi. Ndi kubulira embizi bolida mojiria olibako kichamu. Mbade sagala tukone koneko. Bituvudde wa Jumba. Jumba. Jumba nkugambi. Musabe ekintu kitya kuba musajja mukuru nganze. Nawo li mukuru wenkana Jumba. Muchi. Mumiyamu. Oba olimu. Nze ni mkuru kumana suse miyake kumi na umunane jamwe. Mfuna bulungi. Na nze ni mtu mkuru. Eyebu zibuona kwa abantu abalimu ama gezi. Ndi mtu mkuru. Eyebu zibuwa kwa abantu abagalu kutege ilano kumanya ebintu ebyachi. Ulaba nebibabia abudia mele ulaba nebibuza ako. Ulaba nebibabia ebyemyo ya tebyo. Bano bajumba. Bwana buli edite. Bwana butubwe tutunu. Abatalina muya doto. Ngati nze kugamba sirumba muntu. Na ibana batu batiedi. Batu tumula buwetu timula nkeno jetuli. O tumula buwetu no gamba. Kekari kakari. E bambi. Nze. Ondaba ko omusale. Ondaba kendege mubulago. Nkuto omugo. Omugo ne papa gwakwata. Si nze ngu tema. Ne hagu tema alimu na mu Uganda. Aliogu. Atema jansi yonna. Mu Uganda. Mwari. Atemera ne papa. Ne papa gwakwata. One. Wano mu Uganda wano. Teyayogera alina kudala lya kabona. Piemba gamba ndi bagamba kubanga byo ebyo. Kati bajumba bine owabizanya abana babantu. Abana babantu toyina kizibu kyogenda kufuna emyojo omutonzi zigenda kukukuma. Tolina. Ne bwana aleta bakuba basazi tebajja dikuba. Emyojo omutonzi zijja kukukuma. Onfunya bulungi nti ebyo ne bakugamba mbukwate da semanya nogena semanya bakunogedde dagala semanya okolebwo oti gwe wevunanyizibwako okwewunya nache yona yeyi no bulomba enabika yayo omutonzi jajiteka tekera ngena kolera chovola babana bagenze nga bagenze okufuna emirembe mu masabo je balaga naye tebafunye mu bababye mutamanya Nambi koza mutonzi. Chechino chenja galo kutaa sensile leko lechi. Etegele. Kisawo si solution. Si solution. Wow. Si solution. Teba kulimba. Chi. Chemuliko chenja gala lelo. Chentandiselo chenja gala. Ngeenda kuba wonya. Nchidamu. Igwe gobele ya gobele zika kalaamu. Mfunye buru unji. Kwa loku satulubele unakuchi mubuganda. Unaku, nzuntuma zamwe zaburi ya mmele mukasa. Maatuma lwa mukasa. Nenga, nga mukasa kwe bagamba yunu, unuwa ukulinyayo. Mukasa. Hila jaja mukasa, owe nyaja, ewa.
ani yakulimba nti mukasaye wenyanja oli mukasa musambwa bali bana ba wannema mfunye bulungi mfunye bulungi wannema nabo sibategira ngenda kuwa ebyo byo nanga tujja kutuuka yo guli musambwa si musange ne mukasagwe mwogerako yali muntu muli amere nafa bazalibwa buzalibwa bwafa omoyo gwe ne gutukuzibwa ne guddayo eri wansi mu parliament ne tuguwalanka naye bulamu naguwalanka nze siri moyo ndi muli amere naye tomanyi moyo guntu demu kyo kizibwe kinzokola ki kyovola ba ne kristu ne yesu kristu bamulaba tebamutegeera yaliko yalimu omoyo gw'obusanga ogwali ku ye kyovola bakolanga buli kimu era tosobola kunimba mbu simanya ba katonda yateekawo abantu enewe tugende empola tujja tuukayo tuzeyo ku bulamu ajagala in fact ofundikire buuki olwa leero tuleme kukola kingi leero mbadde njagala otuweye enteekateeka z'otusuubizza omuntu zeegalizaamu omutonzi nange ngezeeko leero ndababaanafu tukayo ekisookera ddala sookolekerawo okulya embizi munjagala tutambulirwamu n'abalabibo onfuna bulungi n'abalabibo bw'oba obadde olya embizi toddamu gikola ki kugirya bw'omala okubanga togenda kulya mbizi onfuna bulungi okwebakaabaka ku bakazi sooka okikkakkanyeemu kati ntambula naawe olabe obulumi bwe tuyitamu ate nga tunyumirwa abakazi okutambula nga weegatta ku mukazi kakkanyamu ki ku kigere wali mbadde nkyalina okuwa ku maanyi g'omutonzi n'omusange gw'omukulu ogwa bulamu gwe yakwasa obuyinza okubanga eguvunaanyizibwa ku nsi kuba bino bye ŋŋenda okuwa ebitandikirwako era bitandikira ku buyinza bw'omusango ogw'omutonzi oguyitibwa bulamu nfuna bulungi lwaki nti bulamu yameze emiddo gino gyonna gy'olaba ku ki ku nsi kitegerekeka naawe okuba omulamu kakati nga tweteekateeka ogenda kukozesa nature jumba naye muwaayo jumba ge muweerayo nti jumba ng'omuntu yagezaako okulwanyisa ng'agamba bannaye kibi nnyo okugadanga n'okusaddaaka n'okukola ki naye nga tamanyi ate kituufu neyeewaŋŋamya mu kyatali ye bwe buzibu bwakola ki bwe yakola naye yakubirizaako ku bantu obutasaddaaka na biki naye ate naye nadda ate naddamu n'abikola ntegeerekeka nokera ku ebyo ebisolosolo okusaddaaka tusaddaaka naye tusaddaaka tutya era ndibawo omusomo gwa saddaaka omutonzi nga bw'alambika so singa gwe omulya mmere bw'okola ki bw'olambika nti jumba twagenze bwa jjajja jumba jjajja jumba ani yamuwa obwa ssenkulu ani yamuwa okuba obwa jjajja w'abaana mwe temubimanyi muli eno mu bulya mmere omutonzi yamulambika ddi yakimulambika alawa tegeerekeka bulungi asomesa abantu ebintu nga tebikwatagana nga tebitegere okansira omutonzimanyi aba tebikwatagana yookukansira anti mwe kubanga omanyi lwaki kubanga tosobola kubitegeera okitegeera kakati yakwata nze ekinnuma ku kyo kwe kugiteekawo nti nayo onzikiriza ng'ate esomesa bifu nga si yabya buwangwa naki na nnono ng'omutonzi byasa bikiika luli yali wali ng'alambika abantu eruweru ku buli mukolo kati abeerawo ng'ayambadde ani n'agamba luge gayambala n'omuggo oba kifo abakazi simanyi omuggo ogwo ani yagukutemera yamumanyi oliwe kuba ogambye ali mu uganda ssebo wange singa tinategeera dda okitegeerakati nkugamba nze singa nategeera okitegeera kuba mmanya mmanya nti kati bawadde gundi omuggo okitegeera nze mmanya nti kati onaaniekugamba si lutalo lwanzikiriza omutonzi jjajjawo omutonzi waba teyakuwa obuyinza kukikola ne bwonakikola sijja kuvumulwa ntegeerekeka kuba obadde olina ekibuuzo ky'ombuuza nti nkola ntya okwogera n'omutonzi n'okusembeza emyoyo gy'omutonzi okumpi naawe kwe kuzze wabulamu ameza buli kimu ky'olaba nti omuddo gwonna gw'olaba guvunaanyizibwa ku musange gw'omutonzi oguyitibwa bulamu eyajjawo ennambi koze emyaka akenda emabega ettanda era bw'ogendayo kati n'otwanya otutono twoliko olw'omutonzi tukugibwako kubanga ebiriyo nze naawe ne bw'ogendawo kati busirira busirizi n'obutono bw'olina vu obawootayayabutayayabuti nga totegeera tokyaliko obuyinza bwa mutonzi n'akatono akeewammwe oba no anti babawabizza eraŋŋenda kukuyigiriza omutonzi ajja kukwegambira emyoyo gy'omutonzi gigenda kujja gikuŋambe nti kati kola bwoti awo oyiseewo naye munange waliwo akabasa kati enkya munange olugendo luteekateeka bwoti
kubazi bazira saa 8 ze kiro emione giteka teko lunaku lwa kakalaamu lunaba rutya gwozunga buzunzi msajja watu tomanyi zibamu meeting jone giteka teka kakalaamu lero ajja kusinka na gundi ave gundi accident ajisanga wano oba ajisomokerawo but onfuna bulunji olunaku lwo kuluteka teka yo jitula meeting ne tula nejiwa ya Gova weba sechiro omwego ne bagukujjamu ne guddayo check up e wabula mu wansi mu parliament ne bagamba guno tuntu twagu tuma kola chiro ne guli kuba kazi cheguba wewe ne Uganda wano ha abagati zesobonde kerero ha lero kasoka tukome aye naye mba densa ba kuyigiriza abantu obuyinza bweddagala necha nakugamba ngena kubira ku bintu bili necha nechi unti ngona sinza omutonzi okwatagana butedevu nyo ne necha ne myoyo kubeme yoji muta jijia kubasembele, uruwaga koro belo gemu kola chi, gemulina. Nebo mune ya ambisa necha mkuso, ato jia kufukuwe ukako. Na hii neche yu, na hii nobu lombo lombo muna ambiko yomu tonze ntufu. Mtipobu kena kusoko ukuna haba ango, kena kwe jako. Aga silani, aga tamu tamu kuna kuna goyo yoge wali amba la ukulie mbizi. Nja kula giro gendo nonya wali muogo. Bende degara ya mutonze, sili nubia mwevi nebia mwevi. Gendo nonya wali bikola biachi, bia muogo. Bali mutaro ba monsuko. Genda yone nsimbi obe binusunga biri bina muno ne mundo bina nusulu nana keda genda wo vuna ma mwogo eh ho vuna me ogamente omutonzi nze saba kachi pita nkwanga ngala makakoko ndi mutabani wa mtesa sira ndi muzukuru wa biralo mfuna bulungi mange yegundi olanyo bajja bonga batano baba nabo manyi tinze muzukuru wonzi ze wano bakama bangi kabaka bulamu Ne chitaka na wansi ya yamba kubula mumu kumeze dagala ilu no kumeze bintu byola ba wansi. Pia pia temu imani kwa wali bitabu mwebili. Ne bitabu ibageza kuku wandika ba nonya balwade kugenda masabo gamu. Mfuna bulungi unji? Mfuname? Olike uwe nsimbi ezo mgame itikabaka nsabo utekobu yinza. Emiojo, jigendele mu dagala lino liwa antekela tekela. Digendele mpugo gole kwa gazibugo na gonaga, gazibugo na gemba dena gagoyo gena tomela mubutamanya gonage jeko. Mfuna bulungi bomala sente ezo ziteeka awo kula wo muddo obuddo munana 1 2 3 4 5 7 8 buteke wali ebbali unti omuddo guno gwo kudde gulimu obuyinza obwemyoyo nkugambye buli kintu kyola kirimu emyoyo abantu abantu tebabimanyi kuba mwe muli eno byamwe emidde gy'amaanyi agagenda okuva mu joge gagenda owerekera eddagala lino ogenda onaabe ero jja kuba kyovola bamunaabe eddagala nte mubona ntegerekeka kubanga temumanyira we bateeka teeka kugenda ku kimaki ddagala kati ogenze onaabye eddagala Oyise mu mitendera emituufu. Ogenze, oyenze, ona. Nze kakalaamu nga ndi nawe. Togenda kuddamu kulira mukazi wa numbu baamuloze n'afiira ko olubuto. Wallahi billah. Byabwerere bampa bya free. Omubaka omutonzi ampa bya free. Nimbibawa bya free. Sina che mbetaza. Mutanye na kusula ena kusoka nzire ye wakandoze banye muntu kigwendi naye. Ya mazima kakatunda mungu. Naye buli wekusanga nkubuze ekintu ekyo kiki ekitufu kyoli. Ne mulundi ogwasooka okukola naawe twayogerako naawe. Mwangambira mbino bya buntu. Mwangambira mu bya buntu nga sikuwanga ku mboozi bweziti. Kumanga leero abantu nze nsanga n'abantu nga baga banange oba kyekiri mu Bamuda Triangle. Mbu akafaako kalimu ogundi kyekiri mu Algerian Magalith. Onfuna bulungi. Kakati. Chachiri wano za Zimbabwe wano. Ebintu bingi abantu ndio batamanyi. Nja kubala go winza. Omutonzi byananzikirizo okubaga ababyenjo bagamba. Byananzikirizo bagamba, byenzikirizo bwanja bikola ki? Kale nno bakabona ne bannabona, basenkuru, abakumamu ne bajjajja baabaana. Saba kabona atula sosa alio muulideko. Atula wa? Superior jeno, omuulideko. Kate nemwe ugenda ne kumikutu jamweje mikwanira wala. Ojja kumulaba. Oyavunda mirwa. Saba kabona yali mu rubirirwe alamula naye ayogera nawo yali alamula saba kabona omutufu atali wano wamugana waga jolobula olita yambala na bino bikalakala byamwe kubanga no musange gwa kala gwa langi musoke nayo jeeguli mfuna bulungi okuvunanyizwa kwa abantu bagena funa ebibonerezo kale no nsoka kulabula mukama wange mukwano gwange musajja munange kubaba musajja munange mu buli ammere mukuru jumba bambi kaka no bulimba nkusaba busabi gambo solo bimenyawo no improving nze solo kubimenyawo kubanga kyenjogera nchimwe kuba mwerwanire ebyamwe mu byagundi anti ngamba mwerwanira mu byamu uyu kubanze sine kyemmanyi ku mwoyo kutijja ku nakugambe anti ababa lya mmere tabba myoyo no kulimba alimba ki bali ya mmere nolwe songa eyo nze saba kaki mwami jumba tomanyi
Ndoza lero lwogendo soko okunda babubuna bye video yeno. Nze Sabakaki tasobola kundaba. Mwe kano kwekwe. Ah ah. Sebo mubwo mutonzi. Eh? Okay. Omu. Ndozo ga mulengerere. Mubwo mutonzi. Tasobola kunda bakubata hatalina buyinzo obo buke bundaba. Ewo mutonzi. Ah ah. Ewo mutonzi. Era kwesa sheno mpadde just inga film. Anti ewo mutonzi tasobola. Naye atenze mulaba mulungi. Amba mufikisi bwade. Ani ono ya kakalaamu. Oh oyono. Ochitegera. Naye kati ye tasobola nti ayina kubanga ayina buyinza lanke singa kuyange ewo mutonzi. Okulaba omwoyo gwange. Anji ya tusibule lero nsibula abantu bense no kambaga manzize kusomesa nsi obubaka obuve wo mutonzi kye muino kolo okubona embeere nzibu gye mulimu wakati ngo mutonzi tanakyusa nsi nga miteka teka yebweri gye mutannamanya njagala mubenga muwone ebizibu kubate muina solution ntufa abana bali ebweru oyo bagenda ne bambi balina obuzibu bungi n'okuba baba kola ki mababa mugenda kwejjanja bireyo oba mufuna abaya no ujja kubayamba Adenze bayambe. Unja kuigiriza okwegayirira, wegayirire kubalala. Nze gola bade mukwegayirira, kyenkane na kuzibadde nga kyena. Mutonzi ajja kuyamba. Ajja kuyamba. Kale no, ndi wakati mukubanga enseno singo mutonzi yagisanya awodda. Naye tukyali omu ku bantu abakyayambye enseno okubanga weeri. Ffe twegayirire enseno. Ne matu tetulina kye tuli. Era mwe muli bakitalo nnyo mutusinga. Muli bagagga, mulina amamotoka n'ennyonyi muzivuga. Nefe muna feje tulieyo tusula bubi tulia mutonzi byatekera tekera okulia ojitegera bali bali nawo mikwano baganda bo bafadda bani beje jo bemwega irira nabo emiyo emirala ah balamu balamu eh nkugambye tetusuka wano mu Uganda tetuyinza kusuka bantu munana tugenda bawe nambiko naye tugenda bawe nambiko zo mutonzi mu butofu bwazo Omutonzi ogira na iwe teka taikocha eri omutonzi temugenda mu masabo mwe walugenda mu masabo mwe walugenda mu masabo ogijagenda mu masabo okuleka ngo omutonzi omwe gwe gukugambye nti nonya Sabakaki ebyo sibanya bye mulota no lota ekiroto no gama Sabakaki nalose kino nyamba ogwo omwoyo gwabadde gukulosa da mugwe gayirira ogugambe wabadde ngamba ki dokuba mwe temanyi kwegayirira Katonda temanyi kwegayirira mutonzi ngenda bayigiriza omwe gayirira omutonzi bambi muterere omukazi ofuti yangu uzala bakusibira ko batyo olubuto nga waliwo necha mfuna bulungi nino mukutu nino mukutu gwe nagudde weera gonja kubasomeseza ako ddagala nagutumye erinnya God first Katonda mwangwe first etali ya soka bula FAST nga ngenda kubalambikira kwa ebintu mubitegere kakalaamu oyambe ku bantu n'abalala mwenna mwenna era ebintu bino byemba somesa namwe mutandike we mikutu ejammwe mu bikope wa kakalaamu mubisomese kumanga kino kye kigambo kya Katonda gwe mukisa gwokka gwe mulina okusavinga ensi yonna oboli China ne boboli mu Amerika onfuna bye nkugamba kumanga emisange gy'omutonzi gy'owulira bamweyanira kiwanuka muwanga gyonna gyonna egiri ku nsi gyonna gyegimu gyegiri e Vietnam gyegiri e Korea Tewali ntino waliwe ngereze nezebagira wana abaganda simanya rubali maliba buli omwaya ambala bubwe nedda bifuu bitufu kiri nti enandiko z'omutonzi zezimu n'aba China bamusinza mu ngeri yetya yemu naffe tumusinza mu ngeri yetya yemu temuyina ebyo byamwe bimubira ka abantu simanya abalongo banda ulani ya kulimba sange ngwanda ulo mayina weguli gwa awumpugumira ko bantu ngo balimba mu byanda ule ebijja bisambe ndege enyimba zo nafu amasabo gamwe gonna mu Uganda mafu tabuli Sabakaki ayogera akumata kumi la mpera abo bodda moti agu bweza bwa mutonzi aya naganda gamugamba bweza bwa mukasa anja kuba bulisi siko za nsobi za mutonzi kuba mukasa gwenjogera ko mumanyi kale akubewa